Omuyimbi w'eggwanga Chosen Becky yagenze n'abeera nga atabukira omukyala eyabadde yeegwanyiza okubeera ng'asulako n'omwami we Mr. Ssekajja. Naye obuzibu bwavudde nti omwami oba ekifaananyi kye baaweereza omwami ate kyabadde ekifaananyi kya mugenzi ng'omukyala yafa ennaku eziyise emabega nga mukazi wattu yafiira na mu accident. Kati laba Becky bw'agenda ayagala okulabisa. Kumbe kirabika eyabikoze ebyo ye yabadde ayagala okulabisa Becky mukwano. Chosen Becky bambi posti yamukaliddemu okukakkana ng'ate olutambi lukyuse ng'aba social media in-laws batandise kubeera ng'ate bamuvuma kw'ossa n'okumujjukiza ebyo byonna ebyaliwo anti munnange omwami alina gye yasookera n'oluvannyuma n'alyoka adda ewe. Naye nga Becky bw'atyo yeetondedde famire y'omukyalo oyo eyafa mbikuleetedde kwagala kukakasa. Ngenda kubeera nga kutuusaako mu bujjuvu kitalo nnyo kitalo ddala accident ey'amaanyi omu afiiriddemu ate eby'essomero erya King David Junior School. Waliwo omuzadde eyawadde obujulizi mu kkanisa ng'agamba nti Mukama yamuyamba era abaana be bwe batyo ne basurvivinga abaana babiri balamba. Naye omukyalo oyo ebigambo byayogedde okimanyi nti agambye nti ku baana 100 abaali mu bbaasi abaana 11 bokka be basurvivinga. Omukyala bye bigambo byayogedde, omuzadde bye bigambo byayogedde ng'ate n'abaana be ababiri baalimu mu eyo bbaasi eyafuna akabenje. Mukuleetedde maaso awo nga w'obujulizi ebintu byewuunyisa. Jjukira mu mawulire baatugamba 23 naye nga ngenda kugakuwa mu bujjuvu n'amalala mangi ddala ku AC News UG kwoli kansuubire nti muri bulungi. Ate naba kubeera ng'osubscribinga ddiya wange subscribinga notification bell giseeko videos zibeere nga zijja gy'oli mu budde osobola okubeera ng'ofuna ka notification mukwano buli wenteekayo ka video akapya. Shay Ashrafu musomi wa dduwa enamba y'essimu ku screen yawe eri mukubireko ka message ku WhatsApp osobola okubeera nga nako ate okasindika. Kakati ekisooka kya byonna katutandike ne serebu waffe Chosen Becky munnange. Chosen Becky leero ku makya ng'agenda asooka nga akola post ng'asooka alabisa omukyala yagenze mu inbox ya bba oluvannyuma lw'okubeera nti yabaguzeeko akagaali. Kakati bino bye bigambo omukyala mbu bye yaweereza mukulu Ssekajja mu inbox ye ku WhatsApp. Ng'agenda omukyala nga agamba wano nti hello Mr. Ssekajja, thanks I got the bike. Ssekajja nga muddamu oh thanks. Omukyala nga addamu yes but I'm not happy with you yet I want to get you more clients but why did you refuse? Ssekajja nga muddamu I refuse what? Kati omukyala mbu nga addamu wano mbu to give me some saamu kaboozi yankyogere mu Luganda. Kakati ngera omukyala addamu ng'agamba nti talk to me mukwano. Kati munnange omukyala nga addamu ng'amugamba wano nti oyo omukazi she is joking I have to test you. I have to test you. Kati munnange wano ngera addamu ng'aweereza kino ekifaananyi ng'agamba nti nakyamawa will you ng'amubuuza nti anaamuwaako oba nedda nga tugenderaawo ng'omukyala amubuuza nti anaamuwaako oba nedda omukyala ng'ayagala Ssekajja amuweeko. Kati munnange Chosen Becky agamba nti alina access ku ssimu ya bba munnange era bw'atyo ng'agenda abigwako kati ng'akola screenshot ng'ajja alabisa omukazi. Era mu kukola screenshot ajja alabisa omukazi ya caption eza wano n'agamba n'ogamba nti my husband gets so many messages like this actually every day naye bakyala bannange why are we this cheap? Why would you be so eager to test my husband's private parts? Abakazi muswaza kitalo nnyo naye mbakakasa ono musajja wange nzekka buli alowooza okumufuna awedde kuba najja mmazeeko. Keeko ka caption akagendedde ku WhatsApp messages zino. Kati ekifaananyi eky'omukazi kye kino omukyala kye yaweereza mu inbox ya mwami Ssekajja. Ekifaananyi kino Becky olukipostinze mukwano
Bannannyini mukyalo ono bamutegeerezaawo nti nnyabo omukyalo ono yafiira mu kabenje ennaku entono nnyo emabega n'okumuziika ne tumuziika. Munnange okukola ku kunoonyereza ku social media nga ddala kituufu omukyala yafa ne bamubika n'okumubika bambi aba famire ye nga yafiira na mu kabenje. Kati munnange mukyala Ssekajja olulabye bambi ng'ate akozeemuko ensobi mu kwagala okukakasa bw'atyo n'ajja n'asalawo okubeera ng'ate amenyawo ebyo byabadde ayogedde wali mu kusooka. Naye ate ensobi yabadde ku ya mukazi eyabadde mu inbox ya mwami Ssekajja kuba ye yaweereza ekifaananyi ekyo. Ate kirabika omukyala ayinza n'okuba badde bamusindisa abeereko ne kyakola Ssekajja aswazibwe ku mutimbagano wonna intaneti yonna aswazibwe. Kati ate lengera Becky wagenda alugwamu ate n'apostinga ekifaananyi ky'omukazi okukakana nga bambi basoose ne bamuyisaamu kaawe eggaali oluvannyuma bambi agenza okulaba ng'alabika nga yakoze ensobi era bw'atyo n'ajja n'asalawo okubeera ng'ensobi eyo bw'atyo agimenyawo n'asalawo okwetonda. Posti n'azidiriitinga naye nga w'omanyi nti bu screenshots bwabadde bumaze dda okuyitingana era nebibeera nga bisansaanyizibwa naye Chosen Becky avuddeyo n'abeera nga bambi abimenyawo era bw'atyo agenze n'awandiika n'agamba nti kati muwoggane nnyo naye baddiya whatever you say mbakakasa nti nze ku musajja mba sirowooza ye newe munambuulirira ku Ssekajja amagezi mba sirina sorry baddiya era njabaleetera n'ebirala bingi nnyo as long as waliyo agezaako okwasamira bba wange ate wekinaasukka nja kusiba omuntu nze nja batwala mu kkomera munneesonyiwe nze mmanyi gye nvudde. Oyo ye Ssekajja nja mufiirako bakakasa buli omu alwanira kike teri kusumagira nze sigenda kudda mu maziga leero ngenda kulwana makazi wamma Stella RIP sorry Kanyabo I didn't know. Era bw'atyo n'ayongerezako n'agamba nti amaze n'okufuna essimu okuviira ddala ewa mukulu Ssekajja oluvannyuma lwa mukulu Ssekajja okulaba byonna ebigenda mu maaso n'amutegeeza nti amwagala nnyo byansusso era yenna wuwe kwegamba si wa kumuleka tajja kumuleka amwagala nnyo amwagalira ddala. Kati n'ategeeza nti kati awo munnange akakkanye era yessaawa yeebake namuko naye nga akafaananyi kaabizadde Becky ku musajja atabuka mumuwulidde abagambye ajja kulwana ku musajja we agenda kulwana n'okubasiba ajja kubasiba. Kati muzungire mpola mu inbox ya mukulu Ssekajja naye nga Chosen Becky bw'ati bw'agamba ate mu bigambo bye tugende maaso. N'okwata ekifaananyi ky'omuntu eyafa n'okikolesaako ebikyamu mwani alibaziika banne ekitalo nnyo bambi famire ya mukyala Stella sorry bambi ayiposted nga simanyi mbadde njagala kuswaza ate n'abalala abasuubira okuweereza omwami wange message nja baswaza ze ku musajja banne esirowooza musajja wange banne esirowooza naye ekiwala ekyo ngenda kinoonya nja kifuna era ngenda kikolako ne bambi sorry ate simu nange oluusi mba replying nga nginako access omwami wange yangattako ku simu ye kati mbadde nnyiize namwe mumanyi ebintu by'omusajja nze ku musajja mba sikyalowooza ate mwami Ssekajja bane njagala omwami oyo naye bambi kiri ekiwala kikozesa ekifaananyi ky'omukyala eyafa bannaye kibi nnyo bannange oba kyagadde kisimanyi na kyabadde abala bambi nange nempostinga unknowing bannaye kibi nnyo. Awe tuli laavu ye mukozesa ebyo kati gwe munnaye Ssekajja abamuyinako ka crash bagende mpola kubanga maama Nakajja si wa muzannyo naye ku side wano ate abaana ba Ghetto Kids nabo bakomyewo olwaliro okuva mu ggwanga lya America gye baali bagenda okubeera nga bayimba mu World Cup era bano bakomeddewo mu ssanyu babaaniriza wali ku kisaawe Entebbe abaana bawanise Uganda flag naye sooka owulire ku bino obubbi bwa pikipiki mukwano gwange eri abo abasitunda bennyini ate be bakola olukwe ate ne bazibba kwabo babeera baziguzizza ate nga jjukira baba gikuwadde ku kibanja mpola kati n'olaba ettabbo. Vidiyo yino omusajja wuno ayina engeri gye yabaguddemu ono Katonda we yabadde naye vidiyo yino webitwe byatambudde ate tweyongereyo. Musajja owedde teweegaana musajja osegede muli babbi mugaba piti zawunya ate ne mwebuzaabuza
piki mwazituwadde ku Mande mugikima lwakuna bwetona okumanya rikoda weziri wano omusajja ono gwe muva olaba tona oyo kyali bamala okunziba piki ababbi mukumala okunziba piki nkuba ku simu ye tagikwata nkubira kampuni simu tebagikwata kiro kyonna tebagikwata piki bagibasa wa 5 tebagikwata noonya ekyokukola kibuze ninda bucha ono mwennyini addamu ankubira ku makya angamba wankubidde ekiro amasimu ag'okumuokumu wabadde ongamba ki wanze nabadde ndipotinga piki yange mukoleki munyambeko gitwakinga kuba bagibbye kitegera abeera mukambwe nnyo gyendi angamba tukutrakingire we wajja okuwa piki nali nkugambyeko nti nze nkola ku traka genda ku kampuni yennyini eri gye wajja piki okoleki ofuneki bakutrakingire piki yo konze mbadde manyi gwe yankolako gwe mmanyi ate onsindikawa koya nti nze sinza akola ku traka obadde ki okitegeera angamba bwe baba bagikubyeko gwamanyi wetegeke sasula sente zaki za piki gwamanyi engeri gyogenda osasulamu okitegeera mugamba bwekityo wekiri kale kati ngenda ku poliisi eka difference kuba babbi mukubba mukugenda basula akasimu tulonda akasimu tukatwalawa ku poliisi ebuloba tutuuka ku poliisi n'akasimu tukateekayo tufuna difference enkeera ababbi bakuba akasimu ako afande abakwata afande yali mukyala abakwata tusirika basaba akasimu bagala akasimu babuuza akayina abagamba nze bampita mama piisi nkolera mu katale kawa ne buloba oba kitegeera nti okolera buloba kati tukoze kyokafuna nti naye nkyali waka naye n'abantu se buloba tujja kola ki tujja bakubira ndiye kale tugende buloba tugwa ambushi zaffe bakuba akasimu babakubira bagamba mujje mukole kimuno n'akasimu kammwe bamanyi mukazi akola mu katale yakalonze okitegeera bajja okukanona tulaba abakanona tubakwata tubateekayo nkubira ono muyaye gwe muva olaba wano mugamba tukutteyo babiri kimukanganya mubakutte mutya osobola okufuna ababbi basobola okubba ekiro n'obakwata ku makya koze tubakutte tubalina justino nti tubalina naye ke batugambyemu akazaamu kumanyi nti bakola ki balina order gyeva ekyo nateekawo kiteeke nze balina order gyeva nga njalaba kikyalowooza nambulizaawo mu bukambwe nga uno uyo omuntu nga yeekanze bagambye order bagijjawa koza atofaayo just bangambye balina gye bakola ki order gye bazijja era bali ready tutwalayo angamba mwana omwana mubafunye kale kyakabi nze angamba kankuddire wayitawo eddakiika nga 4 ankubira angambye takola kutwaka angamba ababbi balabika be babbye piki eno piki ino tukoze ki tugifunye tugirabye eyo vaayo ku poliisi bagenda kulya sente zo zabwerere jangu kampuni tukuwe piki yo konze yi ate batya mubuuza ate batya ate ndeka ab'ebijambiya nzije ku kampuni angamba eyo ku poliisi bagenda kulyako sente zo oyagala piki oba oyagala basibe mugamba mwana bazze nga banonye bulamu nga baagala ebintu bibiri obulamu ne piki sisobola baleka angamba omusango ngukansolinge nzije kampuni nkoleki none piki nze gwe babbyeko piki yange nze yagenda mu tayali ekipapula kikino ekya tayali kikino okiraba kya tayali ennaku z'omwezi ze najjayo piki eyo zaali ennaku z'omwezi 27 omwezi gwa 7 226 piki bagibbye nga 3 omwezi gwa 7 226 piki ekitegeeza nabadde naye ennaku mmeka
Inaku 3 baze na bijambiya ne bagitwala ku picha namba nasigazaako kano kapapula. Tebakuwa bipapula byonna bakuwaako kano kokka kano. Okalaba bwekati bwekabeera bwekati nasigazaako elementi yino mugiraba nensigazaako reflector eyo ogiraba eno reflector yaabwe ya tayali enga kampuni ya tayali lwaki mutuwa piki nga mukyazaagala lwaki mutuwa piki ate ne mutusindikira abatemu ab'ebijambiya bajje bazinone kiche mugezaako tutegeeza kati sente zaffe ffe tufuniramuwa saawa zino muli kunkubira amasimu muli kuŋŋamba piki eri ku kampuni yatuuseeyo etya ye yagireese lwaki temwamukutte yazzeeyo etya abazze n'ebijambiya abaasudde akasimu ne tukalonda ne tukatwala ku poliisi y'e Lubowa era nakati gyekali bazze bakanoonya enkeera bagibbye ekiro kati enkeera bajja bakanoonya tubafunirako akasimu tufunako abantu aba kati ate eyankolako okumpa bino ebipapula n'epiki ankubira amasimu nga amaze owulira nti tulina betukutangamba omusango gukansolingi eyo vaayo poliisi egenda kulya sente zo zabwereere jangu ku kampuni piki yeeri eno twagirabye mbukwabo be mwakutta ababiri kwe kuli omu owa kampuni ya Mogo babadde banoonya piki yaabwe mu kunoonya piki yaabwe nga baginoonya gisika mbu ne balabamu eyo nebafaananira eyaabwe mbu ne bagisika ne mubuuza ennaku zino we baba basika piki n'amajambiya we batyo we basika piki yewe kuba kusika piki eyange gye bagisika we batyo bagisikira mu nnaku 3 siganye ya looni ya nnaku 3 nina sasulira mu nnaku 3 oba olwafulumye kampuni we bati sente zange ne ziggwayo ng'erina sikibwa kyesinaba kumanya njagala justice bannaye batiktoka abanange mbasaba tutambuze video tewali kyovako ng'otambuza video tutambuze video kampuni ya tayali twagala justice moja ne munnambule wange nga temunnaba kukola ki temunnaba kumpa piki ewange mumanyiwo tutambuze video bibino byenasigaza bipapula elementi na reflector saawa zino muli badde mbosigaza piki yamwe ne munziriza ezange nezentadde mu poliisi mwe ize Kitalo nnyo, kitalo ddala emmotoka eya taxi ng'ebadde ekubyeko abasaabaze ng'eva Kampala eno bwetyo yeyambalaganye n'emmotoka ekika kya Wishi ebadde eva e Masaka era nga driver wa Wishi yebambye afiiriddewo ate abalala baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka ne babeera nga ate batwalibwa okubeera nga bafuna obujjanjabi. Kitalo nnyo, kitalo ddala eri driver bambi ate afudde. Kakati ku side wano eyo nga nkujjeeyo mukimanyi nti abaana abali mu bbaasi 11 bokka be basimatuka ku ssomero lya King David Junior School okusinziira ku bigambo bya maama ono yawadde obujulizi mu kanisa ne baana byewuunyisa kale kubanga omuwendo ffe gwe twafuna ogwali mawulire gwali muwendo mulala naye era abazadde ku ground bagambanga nedda abaana bangi nnyo abafudde abaana bangi naye omuwendo ogwafulumira mu mawulire gwali muwendo mulala nnyo. Kaakati munnange sigenda kwogera bingi wano kubanga era tukyali mu nnaku ekyo kyali kikangabwa kyamaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Omukyala wuuno kaatunnyonnyole. Onoonya mwagalwa naawe wona obuwulu weegatteko face to face dating site esookedde ddala mu Uganda. Jangu sisinkane omuntu wo munywemu caayi wamu nga bwe mumwenya olwo mukonekitinge toddamu kusula nga bwezinze nga Rolex nga face to face dating site weeri. Ate ebyaffe tebiri mu kumenya mitima. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0704464133 oba tuweereze ka WhatsApp message tukudde mu bunnambiro. Face to face dating site twaze kugwa buwulu mu
ggwanga. I'm here to testify about the accident that happened last week. I have 3 kids from that school. There are two of them. They are there in the Sunday school. They are going to call them. I sent 2 of them in that tour. One was in P7, another one was in P4. So the time reached for sending them, and we were supposed to send them at around 7. So we prepared them from home, all that was needed, that I requested, and time reached for sending them off. So I called them because it is always our routine. We have to pray before leaving the house. No one is supposed to go outside the house before praying or going before God to ask for protection and favor and all that. So we called them, I told them, you come and we pray because this journey is too long. First of all, we are scared. We don't know that place, and this time it is really far. Even my heart was not so settled. So we came together, we prayed, we had their uncle there around, and we prayed. So the uncle was like, who knows how to read a Bible? So this my P7 child said, me, I can read. So the uncle was like, let's read Psalms 91. So we opened Psalms 91 and we read Psalms 91. After reading Psalms 91, we prayed for protection because we know this place was really far. So after praying, we were ready to set off. I went at the door and I pleaded to God because I was really scared. And then I said, God, my kids, I'm sending them to this tour. They are leaving this door. They are going through this door when they are alive. I ask you, Lord, I ask you, Father, to protect my kids and bring them back safely. When they come back, I will really testify before you. I will testify your name. And guess what? We left the place. We sent them to school. They went. They set off at around 1. Of course, you know that hurt. We could not sleep the whole night thinking about our children. So they went. They spent the first day because they were going that side of first to road, that side like that. So they reached the first day. Then in the evening, their teachers were sending us pictures, what. We're checking on the WhatsApp, asking them where they have reached. So as we were there, I received the first phone call. And then my heart was like, this number, what is it saying? Before that, we were sending the messages to teachers. No one was replying. The teacher's phones, I was trying to reach one of the teachers. His phone was off. And then I started shaking. I was like, let me hope nothing has happened. After something like 30 minutes, I received that call. And then I think it was like a beep. I rushed and I called back. Calling back, the woman's like, you people, your kids have got an accident. And they have all died. And I was like, what? It can't be. I asked God. I told God about this. And I asked him to protect my kids. So then he was like, as I was there, thinking, trembling. Then she told me, no, but there's a boy here. He gave us your number. So I think he wants to talk. And I was like, who's that? Which boy? Not a P7 child. I was like, that is Maxwell. Can you give him to me? So he gave it to me. And I was like, Maxwell, are you okay? I was like, yes, but I've got some bruises. And I was like, no, leave alone the bruises. But do you feel any pain somewhere? And on top of that, before that, for you I've heard from you, but where is your brother? Because I have sent 2 of you. Where is your brother? And he told me, maybe I don't know. I was like, no, it can't be. Because I sent 2 of you. And I was like, okay, if you are safe, and you're saying you're not too bad, then we have to look for your brother. On the platform, they were sending us pictures of dead bodies. I started looking for my second child, who wasn't before. We rushed to school. They told us even people were in that van. They were in that van. So I was like, God, it cannot happen because, God, you promised me. You promised us. I always pray to you. What have I done? It cannot be. So I went back home again. I prayed to God. I brought the pictures. I said, God, I asked you to protect my kids. Where is my second child? So in that process,
we slept. I could not sleep because I was at school all the night looking for my second boy. But the teachers' phones were off. The directors' phones are off. We could not reach them. So we were just there. I think about my second child, sending us photos, pictures of dead bodies, of how our kids died in that incident. So when my heart was like, God, if that is how we have decided, maybe you've taken the second boy. But if that is how we have decided, but even my heart was not. I was like, no, I think my boy is there. I think he's there. And the following morning, we went back to school to ask for more information. Nobody was giving us answers. They were just telling people, children have died, the directors died, sending us scary pictures how our children died. So at around midday, I was running to go and pick the other one because they have told me he needed medical attention. And then someone gave me a call and said, call this number. There are some kids somewhere. The driver of the bus drove them, put them somewhere, and he ran. But those kids, they are safe. So try to reach this number. Maybe they tell you the name, or you tell them the name of the child, and then they'll give you the information. So calling there, trembling, in fear. Then he told him, what's the name of the child? I was like, God, this is my last chance. This is the only opportunity that I have to know how my children are. In that process, after calling that lady, she told me, Maxwell is in the hospital, but Ashburn is safe. Because I was so happy. I felt like coming out of the taxi, and I praise God. Because people's kids died. They died. Why? God, thank you so much for this opportunity. My heart was not at rest because I promised God to testify. I promised God to give thanks. That's why I'm here before you. I'm here before God to testify because my child is among the 11 out of 106 kids who were in that bus. And 11 kids alive. Oh, Mama, I thank you, Jesus. I thank you, Father. I thank you, Holy Spirit. Praise the Lord. We give God the glory for saving these children. You can stay here. Stay. May I request our pastors to come and pray for these children. Church, please join us as we thank God for these children and at the same time bless them. Join us, church. The Lord has done amazing things. Thank you, Jesus, for the protection over these children. Thank you for your love that is unfailing. Thank you for the amazing testimonies that we've heard. You are wonderful God. You are miracle working God. You are God who saves us from all tragedies. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. And right now, we continue to commit these children into your hands, Lord of Glory. As they continue to pursue their education, your protection shall never leave them. In the name of Jesus. And we declare the blood of Jesus upon them all. The devil will never have access upon them. In the name of Jesus, they shall be protected by the blood of Jesus, King of Glory. All of them are surrounded by the blood of Jesus, King of Glory. And Lord, we speak your blessing over their parents. They shall all live and see the wonders you are yet to do in the lives of their children. Father, we declare these children like arrows. They will go far. They will go far to challenge the kingdom of darkness. In the name of Jesus, we pray for long life over them all. They shall live long, and they will shake the kingdom of darkness. They will study and finish in the name of Jesus. They will graduate in Jesus' mighty name. May the blood of Jesus protect you. May the good Lord keep your lives. May the Father of glory always be with you. And Father, we bless their parents. May you continue healing their hearts from that shock. And even, Lord, those parents that lost their children, we pray for them.
We can't understand what they are going through. But Lord, you understand better. Father, we pray for them. May you heal their hearts, Lord of glory. We pray for the teachers. Heal their hearts, Lord of glory. We pray for their fellow students who have lost their friends. Father, we pray for them. May you heal their hearts, Lord. And Lord, we pray for that entire school. Bless them, Lord. Father, and all our schools, we commit them into your hands. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And everyone saying, omwezi guno bwe gwali gutandika twalonchinga promotion ku estate yaffe ey'Empigi era nga abantu bakozesezza promotion okuba nti bafuuka balandiroodi mu estate eno. Estate eno we twagiggulirawo twalinawo plots 110 n'essaawa zino wenjogerera tusigazaawo plots 35 zokka. Nakugamba nti eno ye estate gy'ogenda okuteekamu ssente nga mu space ntono nnyo akasente k'ogenda okuteeka wano kagenda kuba kamaze okwekubisaamu. Obadde okimanyi nti Mpigi Express Highway oluguudo olwo lwe bali mu kukola lugenda kuba luwedde by 2028. Oluguudo luno kigenda kuba kyetaagisa omuntu eddakiika 10 zokka okuva Mpigi ng'akozesezza Mpigi Express Highway okuva Mpigi paka Busega ku Northern Bypass. Oluguudo luno lugenda kulinnyisa nnyo value y'ettaka mu Mpigi era abantu abagezigezi abalabira ewala badduka dda Mpigi ne mu bitundu ebiriraanyeeyo ne bagulayo poloti nga bo bakimanyi nti mu space ya myaka 3 ku 5 okuva kati sente ze bagenda okuba nti batadde mu kifo eyo zigenda kuba zimaze okwekubisaamu. Kyokka ate ne tukugamba nti twakuletera estate Mpigi wano nga express weekoma we wali ekkuba erivaako okugenda ku estate ka boda ka 2000 okuva ku kolansi. Kyokka ng'ate bw'oba onyiizeewo ng'ebintu tebikutambulidde bulungi osobola n'okutambuzaawo ebigere. Kyokka ate ne tukugamba nti twakuwa payment plan eri mu kulwaninga promotion gye twabawa ne tukugamba nti ku poloti gye tutunde millions 16 jangu obuukinge ne millions 8 ojje ng'oteekayo emu kitundu buli mwezi paka woonaamalayo. Eyo ye option esooka. Option ey'okubiri ne tukugamba nti ku poloti gye tutunde millions 16 jangu otandike ne millions 7 ojje ng'oteekayo bubiri buli mwezi paka bwoonaamalayo. Ne option ey'okusatu ne tukugamba bookinga ne millions 5 ojje ng'oteekayo busatu naawe paka bw'onaamalayo. Awantu wano walungi nnyo era gwe omuntu agenda okusubwa promotion eno obutafunako wano poloti ogenda kuba osubiddwa opportunity ey'amaanyi. Tusigazaawo plots 35 zokka. Essaawa zino okyalina omukisa okwegatta kw'abo abagezigezi ba future billionaire b'enkya baba bakimanyi nti bataddeyo akasente kaabwe mu space ntono nnyo akasente ako kagenda kuba kamaze okwekubisaamu. Abagagga tebagoba nkulaakulana. Abagagga enkulaakulana bateega nteege. Muwulira bulijjo abagagga kye bagamba nti obugagga si kusonda, obugagga kuyiga ku investinga. Kati abantu abagagga bo bagenda dde Mpigi ne bayinvestingayo ssente nga bwe nkugambye kubanga bo bakimanyi nti mu myaka 2 ku 3 sente ze bataddeyo zigenda kuba zeekubisiza mu baganda baffe abali ku kyeyo. Eno opportunity temwalisaanye kugisubwa kubanga akasente g'ogenda okuteeka wano ogenda kubeerayo ku kyeyo ng'okola naye ate n'akasente ako k'otadde wano nga nako kali mu kukolera keekubisaamu. Kyokka ate naawe agenda okusasula cash ebyapa weebiri bya ku mmeeza ofuluma n'ekyapa kyo mu ofiisi. Gw'omanyi okuba nti estate etandika na kkubo eviewinga Lake Victoria, eviewinga Masaka Road, eviewinga Ntebe Airport. Eyo opportunity ogenda kugijjawa nga guno omukisa gukuyiseeko. Abantu abagezigezi batadde wano ssente nkugambye estate we twagiggulirawo twalinamu plots 10 naye essaawa zino tulinawo plots 35. So abagezigezi poloti bazibookinga gwe ng'okyagaanya okubookinga. Jangu ku 075 19 64 nawe weegatte ku bagagga b'enkya abagezigezi baba bakirabye nti kano ke kaseera akatuufu okuteeka akasente Mpigi ng'ettaka likyali ku bbeeyi eri affordable. Sempeebwa Property Consultants Limited, a place where ideas turn to reality.